obukulembeze sikwa omuntu naye ebikolwa ebikolebwa omuntu okukyusa obulamu bw'abalala. Olwaleero mbadde nnyina okuva mu kibuga Kampala nzije ewa Honorable Abed Bwanika. Abange Ndi mukyala Munnabuddu. Njagala obbategeeza Bannabuddu mugenda okuba akalulu ennaku z'omwezi nga 15 omwezi gwa Gatonnya omwaka 2026 nga kansonga. Bannabuddu omuzira we gwabakuba ani yabadduukirira? Abaana bammwe wabadde batasoma ani abadduukiridde? Abawadde akakadde nga member wa parliament abadde ani ogenda okugula booda? Abagabidde eno kwazza emmwanyi ne mubaako ke mwerimidde abadde ani? ababaka baffe. Kati saagala muwutiisibwe, saagala mubuzaabuzibwe. Dr. Abed Bwanika Mugalatiya mulokole naye akassa amadiini wano mukimanya kabonera abadde ani? Mugenda kukasuka akalulu ate nga kansonga ate nga kaliko n'obusungu. Mpulidde meeya nakumusana ng'alaajana ne ngamba bannange e Kampala omukazi twamuleetera ku miggo. Amataka g'abavubuka e Kampala yagatunda. Mbadde simanyi nti na wano mu kibuga Masaka bamutegesa bitimba. Obuzibu bwe tufunye buli bumu. Gamba munno nti obuzibu buli bumu. Obuzibu buli bumu. Abantu bagenze ne bambala kadaali ne babateekako make-up ne babalimba nti be bakola abasinga okunyirira. Katonda n'abawa omwaganya ne bagenda mu kisenge ne beebaka ne basukuka nga make-up abagweddeko. Kati bannamasaka mutunuulidde omugole ataliiko ki? Mulabye omugole ataliiko make-up bw'afaanana? Honorable Abed Bwanika yajja nga taliiko make-up n'ensonga z'akoze ziraze nti yali mugole wa make-up. Abajjanga bagole ba make-up emyaka 5 zibamazeeko make-up naye nammwe ebyammwe bigendedde mu make-up. Guno kagwe mukisa gwe muyina okukwata abantu abensa, abantu abategeera, abantu ababamanyi, abantu ababalwanirira mubateeke mu parliament muve mu kuwuddisibwa. Mikwano gyange njagala mbategeeze bino. Muyina okwegendereza bannabyabufuzi abasuubule. Omuntu yenna ng'anaakumma obusika agoba kitaawo mu miitingi ya kika. Ate ng'ekimugobya mu miitingi y'ekika kubanga yamanyi eby'ekika yagenda okubyanika abantu bakole okusalawo okuki. Mu ggwanga Uganda abantu bakutte abakulembeze abalina damage abalina injury baagala bazanye ku national team. Njagala mbategeeze parliament eya12 ya busika bwa ggwanga Uganda. Muweereze omukulembeze agenda okulwanirira ebyobusika bwa Kimanya Kabonera. Muweereze omukulembeze agenda okulwanirira ebya Masaka City. Muweereze omukulembeze agenda okwogera nga byayogera bya nsonga ate nga bifuuka eby'ensonga nawe ne bikufuula ow'ensonga. Abo abakulembeze si balala. Democratic Front yaleese abateeketeeke. Teyetaaga bakuba make-up. Yabaleetedde Honorable Juliet Kakande kuba umani wa MP wa Masaka City. Oyo. Bakomerezaawo omusajja ateerya ntama omuteesa ate nga akola
nga bakoma kuteesa ne balowooza akagoba kakoze eki naye ate Abedi mu palamenti ateesa ate ne mu kibuga najja n'akola oyo mubaka atabuusabuusibwa akoze ku by'enguudo akoze ku by'obulimi akoze atumbudde eby'emirimu mu bavubuka yeetaaga na foundation namba mugiyita Abedi Bwanika Foundation. Mikwano gyange abekimanya kabonera njagala okuva waggulu nga nsiruka emisinde enzirayo ntaasa ekibuga kya Ssaabasajja Kabaka eky'e Kampala nga mbasaba ekintu kino ennaku z'omwezi nga 10 mutandika okuteekateeka akasiki buli omu waali nga muteekateeka okugenda okulonda akabonero k'omuti 10 kasiki 11 kasiki 12 kasiki 13 kasiki 14 kasiki 15 yeki 15 yeki kati njagala kumbaga mweteeketeeke embaga bwe bakuyita togenda wekka kumbaga jangu ne banno 5 obalage ew'okulonda ng'odde wali webbali weetunuulira olinde balangirire kituuke nga bagamba muti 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 yeyo yekka engeri gye tugenda okuzza buddu ku ntiko n'ekimanya kabonero esigale ku ki ku ntiko sebo ow'ekitiibwa President wa Democratic Front Right Honorable Mathias Mpuuga nzikiriza nfukamire neebaze bannakabonera mwebale nnyo okuyimira ne Honorable Abedi Bwanika kino ekikolwa kyenkoze kye muba mukola mugende mugambe abaddu ba Ssaabasajja abali eyo nti omuddu Ssaabaddu ya Abedi Bwanika tumuwanike awanike ebbango kimanya kabonero afune ebyayo mu palamenti eddako kulwa Katonda n'ensi yange Ssaabasajja Kabaka wa Buganda akole ki awangaale sigadde nga yenze ennaku ya Aida small body big brain mama Kampala mama Muti